か njagala tutunulire kubantu bana abasatu ejoserini williamu wamu nemandera ani gwolaba mubutufu asinga okubera nga watudde alikubunkenke ngawatudde tayina mirembe njagala ombulire kuba bona basatu mubutufu okusinzira kumbera gyebalimu entunula endabika balabikira dalanabuliomuwali alabanasiwasaniddeouber labnaekifo kyalimu kiringaekikamu naye njagalaombulirn mu mubutuufu wali

bekanabaddala nga kawedde nga tewali kintu kyona kyona kizuuse williamu agenda kugenda mumaaso nokubera mumaka muno agadagalasi oba watandisa okulabira ddala nti mubutuufu mandera wano ajja wadde nga bamwanjudde eri mandera eri mirembe newaberawo okwekaza nalagira ddala nti naye mukodomi mumaka gano naye emikolo gino nga giwedde era nga gikomekerezeddwa williamu agenda kusigala mumaka gano dagalasi oba ate kuluno agenda kukuma mujozi lina omuliro yaasobole okukita agendeyabaffe mandera nga mandera asirise tayina kyanyeze naye tumulaba nti ali kubunkenke twamulaba bulungi kkulunaku olwemikolo nga yasooka nagumikiriza ate oluvanyuma naliakiti nga mirembe naagezako okumukakanya era emikolo negiggwanga mubutuufu ajabulidde nga tagimaliriza naye osuubira uno kapate akategekedwa kagenda ku kamalako yabaffe katwebuuze dala dagalasi yategese kapate kano dagalasi alina ekigendererwa lwaki yategese kapate kano oba dala yakategese abantu be okubeera nga basanyuka balya banywa ate era babere nga munange babayozayoza okubera nti bamaliriza bulungi emikolo oba ddala dagalasi naye yenyini ngaomuntu alina ensonga lwaki yategese kapate kano kuba okuva emikolole jyaggwa dagalasi ayina ebibuzo bingi mumutima gwe byeyebuuza nga twamulabanga abuuza bulungi nyo njosrini nti ddala williamu yemuntu gwenawulirako eyakola amanyanga yemuntu wenaviira ebweru erinnya lyenawulira oba wiliam mulala era bwatyo josrini nabuzaabuza ngalaga nti nedda oli williamu mulala wabulaono william mwanyina wabanga dagalasi twamulabanga ayina embusabusa gyabuusa usa ate ngaagaseko n'ebigambo mama we byeyamutuuza namubuulirira ngaamugamba nti lwaki ddala omukolo mwagutute muhooteero dala omukyala talinayo bantu bafamireye omukyala amulisisinkana mu hooteero omukyala bwabaako kyazizza oligenda muhooteero ddala tusubire nti kuluno dagalasi mukutekateka kapate kano alina ecigendererwanga yedagalasi obaddala mubutufu nga agalas yeyategese butegesi kapate kakubayozayoza njagalamwanobereng okolaki ngogendaooberenga ombulira gwekicyolowooza okusinziranga bolaba ecigenda mmaso nze no mubutufu nandirowoza nti kuluno dagalasi yandibanecigendererwa naye nga bwomanyi nti munange dagalasi ebintubye abikwata mpola nyo ate tapapa yandiba ngaayina ensonga gayagala okuggusa ku luno era nga pa teweena eggwera katusuubire nti tunabaako ekintu kyetulabye oba enkyukakyuka zetulaba ezinaba mumaka ga dagalasi kuba bwetunuulira embeera za williyamu ne dagalasi yenyini aziraba nti williamu okuva emikolo lwejaggwa si ye williyamu ate yaliwo ngemikolo teginabakolaki teginabakubeerawo tusuubire nti dagalasi mu kutegeka kapate kano alinamu ekigendererwa okusinziira ku bigambo byeyawulira n'okusinziira ku bigambo bya nyina oba ddala

ajja ate ekyamandera kiyinza okujja kuba okusinzira ku reacshonzi zamandera dala joserini nageza amunyegako akantu kamubwekati nga bwetumanyi nti mandera aliyakitinga mango biandifundikira nga mandera wakiri abyonoonye kuba yinza okuguminkiriza nga joserini talina kyanyeze naye waana aba baddeko cyanyeze zendabira addala nti mandera atayinza okuvamu omwasi yekambuze osuubiranga ku mbeera zajjo ziruini anasirika paka obaana abaako naye kyayogera